Sala pressure yonna obulamu omutonzi wona yonna jazza kuyisa wabadde wamala okumulekera gya kutwala. Bakuzaalawo banjalla botunulira gye batuzaala. Nsabala tatuzangayo. Wallahi jakuje wamala okumuteka mu bisige kujja kutwala. Alam yajidika yatiman faawa, takuwangalizangako mu mbeera eringa yamulekwa yennyini nakwola. Bwojjukira obusomero mwe twasomera primary, nsabala tabuzanga mu bulamu bwaffe ya Rabbi. Obusomero obutali mu madirisa twamalanga bumale, lwabanga lwakutaano ku mandi muleeta obusa, lwabanga lwakutaano ku mandi muleeta amanda n'endagala n'amalagala, netusiga embaawo gye twasomereyo. Olwaleero Allah mwajje abalina ebizimbe mu bibuga, Allah mwajje bannabyabufuzi abaatiikirivu bano bano abaana b'eggombe eri ku lw'eggayaza. Bw'otunulira obusomero eri e Kanoni gye baava si be bandi badde ab'olwaleero, be bali kino olwaleero kibeere kyakulabirako gye tuli. Allah asitula abadde omuyaga emyaka kkumi emabega n'amufula byafudde omuyaga olwaleero. Kyandibadde kyakulabirako munonga nti lwaki nfiira munnaku ng'asitula mmutegedde. Allah agaggawaza bameka nga ffe tubasinga okusoma, bibeere byakulabirako gye tuli. Tofiira munnaku lakarabbun, oyina omutonzi wo.